Sisinkana Dr. Emma Naluima omukuba wanguzi bempaka z'omulimi asinga atakoma kukulima n'okulunda. Chokanga asomesa n'abantu abalala baigo okulima n'okulunda nga ye. Naluima yatandika essomero lya MST Junior Academy. Ebwerenga mu ggombolola ye Kawuko mu district ye Wakiso. Ng'omusingi omukulu gwa kuyigiriza abaana okulima. Pozi n'okulunda. Naluima agamba nti bamubuulira nti waliwo empaka za African Business Awards era n'ateekayo essomero lyabwe ne Basalongo Mugerwa Washington erya MST Junior Academy. Kati eyeze nga eze nti olw'okuba nima ate olw'okuba nateekawo essomero, essomero lino nga eriri ku musingi lwa kulima na kulunda. So tuliyita Mathematics, Science and Technology mu Wimpimpi MST Junior School. Agamba nti mwabaddemu abantu emitwalo 212 era nga babadde mu kuvuganya okumala ebbanga lya myezi 8. Netugenda nga tugenda mu mitendera nga buli bwe muyituukako ogwo omutendera balina ebibuuzo ebirala bye bababuuza, balina ebintu ebirala bye bayisa. Competition eyo ebadde emaze actually myezi nga 8. Agamba nti Vision Group yamusitula okuva we yali n'emufuula ow'amaanyi ng'okuva lwe yawangula empaka ez'omulimi asinga mu mwaka gwa 2014 azaawangula empaka endala nnyingi nene ya African Business Awards eyajiddeko ne kavu. Nali nga nfuna nga bw'ono ogenda mu ba Rotary Clubs ne bakuwaayo Vocational Award bwe bityo. Ezo ninayo nga 3 oba 4. Naye kati mulimi asinga nanzuula namfula kyendi. Agamba nti bw'obeera otandika okukola olina okuteekamu okwagala olwo n'olyoka ofunamu. Atubuulidde by'olina okuba nabyo bw'obeera onetaba mu mpaka zino. Naye olina okufuba okulaba nti ekintu kyonna bizinesi gy'oteekayo ogikolera ddala nga bizinesi bw'olina okuba. Olina okusasula emisolo, olina okukola ebintu byonna nga bye birina okuba. Awo ojja okuyitiramu. Akubiriza abalimi n'abalunzi okuwandiisa faamu zaabwe n'okusasula obulungi emisolo. Eggwanga okulaakulana likulaakulana olwa misolo. So tulina emanyi tetugyagala, gitumenya mingi naye tulina okufuba okulaba nti tugisasula mu budde. Naluima akubiriza abazadde okusomesa abaana baabwe emirimu gye bakola basobole okuleka omukululo. So tubasomeze bategeere, ayinza okuba nga muto naye ne bategeera bizinesi niwo wange olina gw'olekedde nti yano omwana wange bwalituuka emyaka 18 naye ng'omwana akitegedde. Ayongedde n'akubiriza abazadde okulaba nga bamanyisa abaana baabwe ebya tekinologiya kubanga wa mugaso nnyo eri abaana n'eggwanga. Tekinologi alimu ebirungi n'ebibi naye tulina okubeera nga tubalondoola naye ate tubawa ebintu byetaagisa. Sulaiman Mutebi yakusakidde eggule lino ku Lwabukedde TV.